Tugenda kukola bwetu kubanga mena balina ttiimu basinga otegeera oli kati tugenda kukola bwetu tugende tusasule sente z'omwami waffe si bwe kiri Mikwano gya Joey tubadde tulina omubeerera mwene embeera nga bbaawe ali mu kaseera akazibu tubadde tulina obeerawo ffenna kimu era kyo tubadde tukusaba mulamusefu ku mukwano byonna ebikutuuseeko mu bulamu obirabe ebyokuvuma abantu ndowooza oyize so togenda kikuwadde essomo nekikuwa n'ekyokuyiga olaba mbu okuvuma omuntu si kirungi tiktok social media ogikozese bulungi